next na yenga tuchi alikumuvuka oyogere at the moment we are trying to look into 2020 engeri jatambudemu okuvira daraja yatandikira mu January okutuka wano mwaka ngaguta andikatwalinga no mukuru ono abamujukira atusomesanga ku byenfuna engeri tuzofuna mu emirimu engeri tuzofuna mu emirimu yabanga una atusomesa his name is Charles Charles kuza kubatulaba ku TV abayi babukede TV mwaga kulaba okuliza kaino Charles gemanya gange yeko mu ite company gye nkola nayo tubangula bavuka ya nkola nokuyingira okwekozesa emirimu yes abavuka aba ubaka bwali bunji bunji era bapikinga mbapikinga on the left inako Derek Gashumba ono tutambude na ino luna kwa hilo tuinaje tuise mkatange yo nancha era bavuka bayo ne bakutumira tugeza ko kulanga tulanyisa bila galagala mbavubuka ne watondekanga so buza kubatulaba Derek amanya gange ze Derek Gashumba nze chairman wa Youth Power Uganda organization runs bila galagala mbavubuka yes abatula obola babona bali attached to bavubuka Charles ngango emtegeza ali mbintu bya milimu tukubire mwaka fananya bavubuka 2020 abayisiza atya mbyenfuna era kibwe kiba waliwo ekiganye 2021 balina kola batyokulaba nti batumbula ebyenfuna in a few minutes 2020 okusoka okay. Itatandise bubi nero kwa 2020 kizibu kibaddemu twajirwa pandemiki naye ati nabajja wayingirawo n'ebyobufuzi soka abantu yonna ziyazo na pandemiki bbiri ziyazo za pandemiki za fuka bbiri nekifundikira abavubuka kibajja nnyo ku mulamwa n'abali basobola okubeera ko ebitoto no bibatandika tebasobodde bbi kwasaganya olw'embeera esonze bwe buzibu obusinga bwendabyemu and there are opportunities zola baze tulina okuengagingamu kubanga wabeera challenge naddala omusajja bamuyita Bebekulu atera nnyo tugamba nti ya wali challenge waddukira okufunawo opportunity so we now all have opportunities however much challenges opportunities is about them nga opportunity dale so kanti ebadde mu chance omvuka ali no mukisa okwekola mu evaluation yes okwekola mu tochi okwekola mu tochi nti wa kiti ebiganye omwaka kuna best board kola lwa covid ne settings entia omwaka 2020 mu kutandikira nemekubera nga ndi mukaba bukabi na yenga ateni nawe ensonga ezo mugundu zefo dokulaba mukasera kano sonso bino kola nga bavuke namba esinga basobodde amali wa imiride aha sobodde kubanga manya wa imiride okay. Secondly nsubira okuba nti obongo bwa kati butegedde nti bila hili mkumu watandikira okay ntandikira kuchini wana watandikira okay so nchilaba mu opportunity so nga tu uko mekerezo mwaka gwa fe abadeta ne kuwa mtu ochi wajie kuwe muo manye wa watandikira 2020 Derek yes. A message to the youths as we enter 2021 about drugs chitufu chiri ntavavuka tuli so much frustrated ora COVID-19 na yete chitumala mumanyi fena tuwe kuwe mitima tunagoyo gira na ye don't be alone kuba bulijjo okoma okubeera obwomu n'okulowooza okozesa ebiragalagala funagoyogera naye oba maama oba kojja oba muganda any relative oba friend tusobole okumalako omwaka nga fena tuli balamu ate tukozeseza drugs okay I'm told by Chimera Kimra Moses our producer that the time is against us tusibulira njagala okwagaliza buli omu alaba programu eno okutandikira ddala ku bannaffe betukola nabo wano happy new year however much tunajiyingiramu but I know hopefully tugenda kujiyingiramu Javis thank you so much for the work done Chimera Kimra Moses thank you for the work done I thank everyone who adds value kumvuka wegere nga ita munze starting from Chovlate bachali wange Shine Alex thank you so much Master Kia Umyekera and everyone okay, we are out. We want to wish you a very happy new year. Stay safe. Mukume mirembe wherever you are. We not take this neither. No follow back and we a born leader. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Gano, get kolako mugabu utikide kusawe mo. Bitabuse, akachiko kebyo kulonda kayimiriza kampeini mu district 13.
kuliko Kampala, Wakiso Mukono n'endala, kivudde ku kirwadde kya COVID-19 ekyeyongedde. Enkungana za campaign ombifu ebyo ziyimiriziddwa n'okuva olwaleero. Amasinzizo gajjudde ng'abazadde babatiza abaana ku lunaku lwa Stefano, bannaddiini babakubirizza okubakuliza mu ddiini. Baba n'abaana abazaaliddwa ne Kristo ku ssekukulu, bazadde baabwe basanyufu. Poliisi ekoze ekikwekweto ku mabaala mu kiro okulaba abeekatankira omwenge.